mbalamu siza mujebali subira muli bulungi amanya nze waso Emmanuel ah mwebali kubera yo pola pola eje mukwasaganya ensonga weziri wano wenyini wenjagala tutandikire ensonga za Kyagulanyi sentamu Bobi Wine ah mukimanyi tunakulwa lero luba ne nakulwa court banamateka ba Kyagulanyi sentamu abakulembirwa mbera disegona bebaga amanti baagala bateka okusaba kwabwe nga baagala police banamaje abayi wa makaga Kyagulanyi sentamu baveo then nechilala bawebe dembele wa demo kwetaya house arrest eveo bino bye koti bye sazeo onakuluwa lero koti esazeo polisi eve mangu umakaga Kyagulanyi era bamukirizo kutambula omusango guno bwe kutambude biwanvu kwa katubisome mu Luganda ngabwe ebiri koti ngabwe esazeo okusinzira kubaddeo koti ewadde ensala yayo kukusaba okwateredwe bannamateeka ba Kyagulanyi sentamu Robert aka Bobi Wine ne mukyala we Bobi Kyagulanyi okubeera nga basibirwa ewaka mu ngeri emenya amateeka omumyuka w'omuwandiisi wa koti enkulu mu Kampala Jameson Karemani yasomye ensala y'omulamuzi Michael Erubu olw'okuba nti ate yabadde akulembeddemu okusajja mirimu mukulu abalamuzi abalala babiri nga kutandise okomera ezira Erubu yabadde alina okukozesa omusango guno n'ogusala wabula yadde alina okukola ku nsonga z'omulambuzi oli omuyeekera Jamiri Mukulu kati Karemani n'agutuulamu n'amaliriza olibi yabadde amaze okutoa oda ku bino okukolebwa omulamuzi agambye atya omulamuzi bwati bw'alagidde omulamuzi alagidde Bobi addizibwe eddembe lye bunnambiro ery'okutambula kubasaboleza wa gavumenti yakiraga nti okutambula kwono tekulina bwe kuyimirizibwa mu ngeri yonna ku Kyagulanyi omulamuzi ategeezezza nti ono takuumirwa mu kifo kyonna kyassibwawo mu mateeka kugalirwa muntu aziza musango wabula mu makage briefly abadde ategeeza nti ono alina kubeera mu kkomera singa abadde alina omusango naye ali mu makage kooti ekizudde nti wano ab'ebyokwerinda balinyirira eddembe lye lyetesaanye kuyingiriramu nga yeerimbise mu kumukuuma okumuziyiza okukola omusango nga bagamba nti wabulabe eri ebyokwerinda mu bijjukira biri wadde nga bajja boogera bamutangira kuzza misango kooti egenza kizuula nga bano beerimbisaawo beefuula batagala maze misango kumbe balinyirira eddembe lye omulamuzi agamba nti Bobi Wine yandibadde yakwatibwa n'atwalibwa ku poliisi okusobola okumulemesa okuleetawo okwonoona ebintu n'okufa kw'abantu naye bakyaganye omukwata kooti egamba nti Uganda poliisi bw'eba erina obujulizi obuluma Kyagulanyi nti yali ayagala kutegeka bwegugungo eyite mu mateeka emukwati era emuvunaane mu kooti mujjukire bagamba nti waliwo enanga ne banne bagamba nti waliwo ebiteeberezebwa nti yali asuubira okwekalakaasa bwegwendera asuubira abantu okwekalakaasa omulamuzi agambye nti bwe banga bakinako obukakafu nga bakakasa nti Bobi Wine ajja kwekalakaasa abantu bamukwate instead of okumukuumira ewaka then omulamuzi era ategeezezza nti Kyagulanyi bw'aba alina omusango poliisi emutwale mu kifo ekiri mu mateeka wabula akkirizibwa okulaba omusawo we ne bannamateeka be omulamuzi alagidde Kyagulanyi ne Bobi baweewe eddembe lyabwe ery'okwetaayaaya mbagirawo nti era n'ab'ebyokwerinda abasalako amaka gaabwe magere mbagirawo omulamuzi alagidde ssaabawaabi wa gavumenti asasule Kyagulanyi ne Bobi ssente ze baakozesa okussaayo omusango mu byulidde babagaye bave maka ga Kyagulanyi ate ekirala bamulekaddemu atambule bwe babawonye nti bamubanje nnyo bamutwale mu kkomera mu buvunaane okusinga omusomwizaawo naye nga oda gye bawadde bamugambye omukulu ono alekulire amaka amuvinge ku kirala ekiddako poliisi eveewo byebyo mubitegete nze wasomanyo mubulinye kubanga mutukubeera.